Yeah. We should eat one egg a day. And man, now we eat a lot of calories and we eat a lot of food because we work out in the gym and we lift a lot of heavy things and man are fresh. Tukaluba. Itamu notandika ekintu kino kuba nina okubabuusa nze kubeera nga mbabuuse kigenda mu maaso mu ggwanga so tulina okuba nga tuwogera. Nina bayisa mbuyisa gaali ngende nnoonye ssente yange bebe yange byabayisa mbuyisa gaali. Tubawoomeza for tomorrow. So baganda bange mwenna abandaba ngeno njagala sigenda kulya ku video ya mugaso sigirira mu maji. Yes, baganda bange mwenna abalaba video eno nze kubeera nga mbagamba nti olunaku lwanca nti ogenda kuba osuula akaluka kagenda okudecidinga Uganda empya. Tuzze tuleekana tuzze twogera doidoi twaze batuyita ba propagandists and listings them. This is the time where we also need you people. Mukere kumacha mukuba akalunga mugamba nti enough is enough. A lot of things going on mu kibuga tulaba ebintu bigenda maso tugenda kubanga tuwogerako. A lot of propaganda depa na social media rare tugenda kwa tubyogerako. Nego kicho oyinza okukola right now otukidde okulaba ngolaba Uganda entuufu gogenda okusala obogenda kusigala ng'osigala mu buwambe emyaka 5 obogenda kufuna obwenono waze oberenga services ofuna enkya gw'osalawo oba ogenda kubeera omuntu oyo agala okulaba penge ng'akomawo enkya mu nsi yo balumbuye ng'akomawo enkya gw'otusalirawo enkya gw'osalawo oba omwana we asobola ogenda ku university n'abeera nga byasoma agamba asobola okubeera nga tebyagenda okukola bw'aba asomeredde busawo abeere ng'agenda kuba musawo bw'aba asomeredde kubeera musomesa abeere ng'asomeredde kubeera musomesa bw'aba ng'asomeredde kubeera mubazzi ng'era ali bajja nga akoze eki ng'emisomo agikubye 1000 mutwe kugamba gw'osalawo oba ofunye olubuto tugenda kufana lubuto bw'ogenda muleeba mukama ajja kukuyamba oveeyo mu bunnya n'omwana wo ng'omusitudde so si nti ate omwana akufuddeko olw'ensonga tetulina bikozesebwa kubeera ng'omukazi oleeta omwana mu ddwaliro enkya gw'osalawo enkya osalawo ebintu bino wammanga osalawo nti neetaaga bwe mba ndi musuubuzi bwe mba nvuga ebintu byange nga mbijja mu Mbaasa neetaaga enguudo ennungi nti lwaki tuba tuvuga ebintu ebiseera ebisinga emmali zaffe ziyiika tugwa ku accident zo ziswala tezonona bononya ebintu zitwala n'obukina obulamu bw'abantu enkya gw'osalawo n'ogamba nti enough is enough gw'osalawo enkya nti ndi musawo neetaaga akasente akangi zino emmotoka zi amale zibatandise okuyibwa mu kibuga lwaki zo nnyingi zajja zitya okubeera mu nsi we ziti Uganda egyetya okuba n'ebyokulwanyisa ebisinga okuba ebingi ate nga bya bbeeyi okusinga ate omusomusa gwe yandibadde yeetaaga gw'omusawo gwe wandibadde weetaaga enkya gw'osalawo bw'onodda mu stories n'ogamba mu bino byendabye gwe weebuuze kale emmotoka batandise ozibaleeta muzirabye naye weebuuze zajja zitya okuba nga nnyingi zityo enkya gw'osalawo ogenda salawo otya enkya ogenda salawo bwoti sikwata bukwasi kalulonde baganda bange. This is my last video enkya sijja kukola video yonna nze mbasaba busabe. This is Peng's video as far as the election is concerned. Mbagamba baganda bange togeza n'olonda n'ovaawo kino nzize nkigamba njogeddeko ko Nyesennyonyi angambye mpiseemu akalagundi kano tovaawo baganda bange tovaawo bw'ovaawo akalulu toronda bw'oba olonda n'ogenda ewaka torondera ddala kino nze nkibabulya baganda bange bagenda kukubba kuuma akaluluko tunaatera nnotuuka ku vidiyo entuufu badde nkyawomeka n'okunywa mukuka kyayo Museveni anize nkutandikiddeko kakati Museveni olina pulaani y'okwagala okutta Bobi Wine ebbanga lyonna baganda bange. Museveni alina pulaani y'okwagala okutta Bobi Wine. Museveni alina pulaani y'okwagala okuwamba Bobi Wine. Museveni alina pulaani y'okwagala okwelemeza mu buyinza wano bwe musawa zino mulina okubeera bannayuganda nga mugaana. Museveni alina pulaani eremera mu buyinza. Lwaki essaawa zino mu Uganda tekuli mukulembeze nzira mu Uganda terina mukulembeze essaawa eno kuba omukulembeze teyeesimbawo ku bukulembera. Pulezidenti teyeesimbawo ku bwa pulezidenti
omala ku stepping down ewesima okuba president essaawa zino mbajjukize Uganda terina agikulembera ekyo just mukiteeke mu bwongo Uganda terina agikulembera essaawa zesimanyi wakyabana gwena kibalemye okumanya Uganda katerina agikulembera tugenda kulaba agikulembera enkya naye Museveni alina plans okwagala okutta Bobi Wine Museveni alina plan y'okwagala okuwamba Bobi Wine Museveni alina plan y'okweremeza mu buyinza naye Museveni ayinza okukola ebintu byonna naye ensi zonna ziyinza okutuyambako naffe nga tweyambye nga balaba ekiri maaso mu Uganda singa gwe oteekawo ke bayita akawaanyi oba enkokola akakonge kaliwo kogenda okuteekawo singa olonda akaluno n'otakamu n'okakuuma bulungi nyo ensi n'emwanjala nti naakabbi awo firimu bw'eba etandikira Wammana alina obuyinza oba Wammana alina chance y'okwagala okweremeza mu buyinza naye Wammana tukulaba we've been waiting all this time okulaba nga you step down ye kambuuze gwe Wammana this is something is totally disturbing me with all this bunch of fools kankubuuze omuntu nga bakwagala ogamba nti NRM eyagalwa amajoyi wagaki mu kibuga otiisetiisa abantu let me remind kumwe bano basajja ba Wammana Gaddafi yalina ennyintu ebitalina byammwe omulese okumanya mulina basiru nnyo mulese obunyonyi nnyonyi wala obuguni bwendabe busobe butanka mulese butanka obukuba simanya enzega bwalema n'okukuba enzega kati butanka obwalema okukuba enziga bwotiza tisamba na Uganda abakoyi you're dealing with frustrated Ugandans abali desperate for change and there is nothing you can do today there is totally nothing you can do today nyawulidde nanga alanga inanga yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine has plans of simanya adapting himself oba okugenda ne yeewamba simanyi mbu agende simanyi mu embassy Bobi Wine ageragera mu embassy yeekweke mbwa yalangiriye nti no okisooka right now fe plani zammwe tuzirabira tuzimanyi tuzisoma Wammana bakutte Bobi Wine almost closest to the elections bakutte emikwano gye gyonna egimbadde okumpi edi muntu Nubian so bombuza mukano gwa Bobi Wine taliwo Secretary bamunonye kiro bombuza mukano gwa Bobi Wine gwalina taliwo bano abazangu benzenkula nabo bonna babawambi bali mu komera balaba fu right now the man is defenseless so chebakoze ne security jazze yesasulide banga lyonna nga tannayingira byabufuzi for the almost 12 years abadde yesasulira security ne bazeni budget this army ngane bagamba ndi kati bagambiga na mateeka ga police tulina kubeera na bukuumi presidential candidate wawa ayingira mu kalulu nga talina bukuumi banonye empenda Bobi Wine abere obunnamunigina abere nga ali defense ensena mukuuma talina mukwano gwe talina ako muntu enda ndi wa security bajje bakwate ekiwedde batwale bawambi bagende batte so enanga musajja mugezi enanga yagitegedde bamuwaddeko mission ndi Bobi Wine uba presidential candidate onolaga wonna walondedde nziramu omuntu okwesimba okuba president ensi ino okumanya alondeddewa Bobi Wine agenda alondera Gomba simanyi oba agenda alondera Kyaddondo simanyi naye buli muntu yenna yeesimbye ku kibayita okalulu ka president ensi eno okumulaga walondedde era mujja kuwalaba ku TV nti Museveni alondedde Lwakitula gundi alondedde eno gundi alondedde eyo naye balina plan after kuba ne firimu ya Bobi Wine kyategese akitegekedde awo Plan B yaffe etandikiraawo nti Bobi wamala oketikingira bwati wonna waaba agenze temujja kuddamu mulaba mu kamera mujja kuddamu okulaba Bobi Wine ng'ali ku ntebe kati paniki y'aba Wammana yonna eri wano nti because tulina okubeera let's do the maths Bobi Wine yensaawa zino olunaku lw'olwaleero bw'alumalako nga mulamu kitegeeza tagenda kufa leero kuba alina okulonda kamera zirina okumulaga alondeddwawa so tebalina kye bayinza kumukola today naye mbabuulira after nga amaze okukatiikinga bwati firimu weegenda okutandikira lwaki balina balina kye batya nnyo kikyazzaako nze ngenda kukubuulira ekintu kimu njagala ijja kuva ku internet bwe muddamu okulaba Bobi Wine ng'akola video z'abadde akolanga okulonda kulonze ekyanga amaze okutiikira bamaze okulaba gy'alondedde nja kuva ku internet awo wenyini Wammana be baagala okukwatira Bobi Wine bamutwale bamuadapting bamukuba ebiyiso bamusigaze paka boy berange oba kimanyi nti no Bobi Wine asobola okubeera nga ina triggering ekintu kyonna mu kibuga awo bo bamukwate bamusigaze kye baagala okukola this is why enanga yavudde ye n'akirambika mu bwangu beekube mangu ebiso nti mwe mugambe nti ya Bobi Wine abalima ne poliisi yagamba dda nti agenda kwewamba nenga mutuufu balina pulani y'okumukwata bamusigaze Wammana bamukole kyonna kye bamukola bamwogeza bamufiriminge mu butambi bamugambe yogera booti ne booti bo beerangirire mu buyinza Bobi Wine baffe bamukutte kakati nze mbagamba bwe nti
ekisinga nze okunnoma ye muntu awagira bawammana bano kuba mutugamba nti nno mwagalwa teri muntu ayagalwa alina kubeera ng'okwagala kwe alina kusabika na military ammunition mu kibuga Museveni saazo nyandi badali ya kilo za mbizi ne bwola jiwola jibuno obusike simba bwola jiwola jibuno bwala isinga ali mu celebrating alinze kubeera nga agenda ku ntebe wakisi kyakola why is the old man so desperate okulaba nga ekibuga kigwa kijuza green nalabyo obusirikale sirikale bonna obutalia empale zibusibisa za zinkwanso gudde ku Uganda muli batono nnyo Museveni kigenza kugamba muli batono nnyo when Uganda nza fera muli batono nnyo ekyo genda kira bancha ogenda kira bencha nti gundi basulu kiteka kenali ne yaka Ochoja kira banchaze kino kikubulya muzeyi Museveni. Gweke nyini ne bawamana banoye mwatudde mu summit ba pastor Mbonya abo naba mazi mujja kukira banja. Mujja kukira banja zawo ndiva sawo se surprise kula bambonye ngalira ba Museveni batesa. Zinitegire nza obusajja bonna bali ba fezo na project zalinga za Museveni kubaba na Uganda kubavuza. Museveni yabanyize mba abasumba bonna abafe. Buli musumba ye ndoba buli muntu eno omubbi abadde mu kwano gwa Museveni. Zo kande ebuza Mbonya je yaba. Ned. Kasubira ngo ina magezi agabbo munegwera Museveni akwa protection e Uganda. Mbayo mufedesa wazine Uganda asinzo okubba abantu basinzo tigomya abantu kasi protection uwe nga Museveni si yamu obukumi obwo nga si wamaje mumbeyo gwe mbayo omuntu e Uganda nga takuma Museveni bansajja basirikale ba Museveni gwe bampeyo ne mukwata security ya Bobi Wine mwagala mu kumutta nche Uganda abade Uganda bagenda kwata akalulu bakatekewo webba balonde nti no Bobi Wine ya mukulembeze Museveni kakwate mu bakuwana Kuwe example okumanya banange Bobi Wine we bali kujja bitwali tubirabyeko bine biriwo because opposition yetufeze mu Uganda kino Museveni kyadai nokukola ne bawammana banne this is the right time ile nonako opposition weze mu Uganda Museveni kino nyisenga panic jodanze okola mbolese obusikale bukumba do not intimidate Ugandans my dear Muna Uganda chayinza okukola okubitinga ebyo zonna za militions wayiye mu kibuga muna Uganda kusigala ku kalulu n'akalemerako n'agamba katika ambeerewo awo muna Uganda wana alemerawo n'atagamba akaluka kanje njagala kukalaba ebyo bimuluka tebijja kukola ze nkubuulira muganda wange ate mu magambo buleka kintu kimu Museveni werabire kintu kimu nti afadhali singa wali bolesesi robot ezekuba obwekuba ezitafa owabeerawo muna Uganda ali ku trigger wo ng'agenda triggering emmooni waliwo ekintu ekijja okubeerawo Bobi Wine yalina plan bijjo tannatategeera era ojja kugitegeera ffe twagitegedde n'erumbye bagitugambye Yezu jimanyi zembagambi nabakoze kale kitabire magambo waliwo ekigenda okubeera mu kibuga bulula besundiro lya mataga mujja kulaba ekigenda okubeera mu kibuga go mana wegeza baga dafi bali nebisinga ebyo byo totubuza ubuzitiza tisaba na Uganda leta obumundu muganda wange toddamu kuleta wano stories zo na mu 7 towe alina plan yokwedebeza mboyinza n'okutta Bobi Wine Abana Uganda mbadde nsaba mubere vigilant nnyo kulonda nga kuwedde mbadde nsaba amasoga mwe mugateke ku Bobi Wine Museveni alina plan yokuta Bobi Wine video no mugitereze bannange ate kino ekintu kambabuulireko ekintu kimu Bobi Wine do not apologize for standing out for the truth Bobi Wine togeza era yabakubya akalulu making sure you cause a havoc nziramu Bobi Wine bo making sure anti no bidwa akalulu making sure sparking awe ekintu mu kibuga yes Bola banga kaluko jobadde mu kibuga waliwo akiba nyini polling station bako polling tali waliwo ekivuddewo make sure inacho otandikawo it is today or never bwe tunajjanga nti Besigye bamubye Bobi Wine bamubye buli yesima nti bamubye katugumira bintu ebyo nga jasuganda batwala butwaza we stupid omuna Uganda bola banga akaluko bakabbi spark something muina kero sinyo nabeera ku ttaala tandikirawo bwe kiba nti mulondedde mu kasaawe zane neko ndakajje Yes! Mbiti mwapenge, yes! I'm leading a rebellion. I'm leading a verbal rebellion. Omuna Uganda ngulaba waluju chali chigenze maso bababi. Tani kiradala ku kerosini weta ragere na ingo musibe ku kikundu ili wano. Wenyini how yes! I am leading a rebellion. Walina kagenda kunkola chali ngamazi. Every year tulondenga tugenda nga tulonda nti atobaka benga tugumira. Mulimu nabagamba nti ako tujja kukabba. Then the Uganda will go on. No! Boya muluke liko you get your government set it on fire. Set it on fire zembyoge penga I'm leading a rebellion. Yes. Bobo manyimbo waliwo butalibu enkanya do something. Yes. Nakumati ya jajjao start from there. Temuli mu migabo, temuli mu kojjao, temuli mu gundi set it ablaze. Ablaze. Temanyi bebe kulu jasula.
Temanyi hama yewe parkinga. Set it ablaze. We begin a rebellion today. It is now or never. They say this video does nothing. It is unprotected. Change your set it ablaze. Siri musiru. Set it ablaze. Tomanyi furufiga jasura. Tomanyi anikango eze kuhanga. Hasura mulumu bbiri. Womukusonga munonya mulumu endage soka notamulabamu yokubiri. Basura mulumu za gundi bbiri. Womunonya mugundi soka kisenge kyamwa tomulabe kyokubira ba yefiride. Kote ngwezi za yegane ku page. Set it ablaze. Yes, I am leading a rebellion now. I'm a rebel fighting for human rights and justice. Ndiwo standing out to get rights. Ndiwo standing out kubantu abali oppressed in Uganda. Ugandans who need the change. Ndiwo kuona set it ablaze. Tebale bagenda kukula. Temanyi bebe kuluja asula. Mukwate musale mu omutima ogumulisi. Suppose asigala ogenda omulise omunyize ku mukazi we. Omugambe ulira. I'm leading a rebellion myself. Lumbuye code. Yes. Mujeko Facebook. Set it ablaze. Dona Antongo nkulamusiza mwanyinazi. Webale kweberera mwe maluma. Kulamusiza Dona Antongo. Tomanyi bala mkaledio keje kali. Set it ablaze. Ena mumagala kwejja ko wejjana mmoja mutugo. Mwe mugendo okusala oba Museveni asigala ku buyinza oba tofuno kye bayita obuguni. We bibalemi. Don't come back tomorrow and then you start crying like empuna malungu. Doi. Crying will not help. Mbagambe chemugenda okukola tomorrow. If you cannot cast a vote and stay there and protect your vote, do something. Northern Road, set it ablaze. Shisha kutamani. Ablaze. Shia. Ablaze. Techitegeza genda mu kibuga wokka. Newo mubeera ku kyalo tandika. Alino muyindo muwanvu gulinga omwini gwenku. Si wewa mweddira kyoyo. Set him ablaze. Museveni out. Museveni out. Tada it in a man. Good. Suck your mother. Imran Pong kwagala nyo ras. Blaze. Kaluketa gakalabira mu kirasho watu kalabire mu nsi ki katukalaba bulabi tuti. Gatukalaba tuti. Neiba wa ino muyindo musongovu yakujjawa. Bebo nyiri buli ngo muyini set him ablaze. Get ye nyiri teka ye kidomola. Akube duru omugambo okola kigenda ku square we galakazi. Start from the joint. Museveni out. Suck your mother bad man. Information is power. Ulebe buno mukalifa ganaga kaddamu okweyimbya. Kakube ekiso. Set him ablaze. But don't burn the bush. To your chain sick, but set him ablaze. Set him ablaze. Ababajjo ina amatama gamulinga ina ali awo abatise mmana. Someone who speaks ina mumulaba, someone is dehydrating him na our opinion. Musange namasuba mufumite wano ne wano. Mukasomo no mubibo musale saraga yago mugayuze muga kote mugawe mbizi ze busonyu zigali. Zina yimsajja bali yawo bona balabika bubi mu giving opinions on a national TV. Musale sale na bitama ebibe mwamwa ebimulinga abatisa amazoge ruka sukeyo ga we bukunja no muzimu gwa kafiro we yanzi. Misleading the country here over peanuts. Lumbuye kodi obitegeera. It is the time because we have nothing to do. Tetulina okukola. Wakitegedde kodi wagifunye. Mugane nga palaga nkulamusiza mu America.
message naje bengena kukuleteramu ne abasiyazi balina right yawo ate abasiyazi nabaze kati guno mwaka ngenda kupushinga abasiyazi bebanga gawaza te bengeno protect kati bugagga mbujja mbasiyazi teri kukwata ku musiya zaawo Uganda omuntu enali waddembe okusiyaga gwagala okusiyaga saba ngakiriza naye obeoloka kasajja ate abasiyazi genda kubasimbulira abasi kati waliwo n'abasiyazi abagenda okutambuka singa mukwata ku kiroyita akalulu Kyagulanyi ababajjo basiyaga busiyazi mbatako swi n'omuleka nga abundabunda set him ablaze don't burn the bush though. Oro batagetinze babbi tibagala batte babbi mumutte babbi mwagala kutta wali ne bagala mbogenda balete mu babbi gwe babatta goyinza okutta babbi mwagala kutta babbi kati mu babbi basere mu babbi wani omutira babbi bagenda kwata babbi bamuwambe oro mission ndale je bayise bagala kwata mukazi wa Kyagulanyi raping bo maso ge mba intimidating ba mukole chicha tekina kuddamu kwerabira kwata ku ngabo ye Uganda mukole ku Kyagulanyi mujja kulaba buli muntu yenna wagidde enyali mukazi tugenda mukwata kwa tumusale mu embala tuziwembizi if someone ever had Babi Kyagulanyi buli awagidde enyali mugenda mukwata tumusale mu embala tuzigabire embizi buli muntu wa enyali mukazi wo buli mukazi wenda kusala mu embala tuziwembizi I am starting a regime minizi regime here online yes bazaze ko internet abdasola kutulaba ne 13 zijja kutambuza obubaka bugamba set everyone ablaze mumutebbabi buli muntu yenna gwe baloza ati no mugenda kubira nga muhatinga family ya Kyagulanyi bobo likabwe vile kwata mukazi tumusale mu emmana bobo lidde mwagira ene mugenda kusala mu emmana tuziwe mbizi zebusunju ziziri there is nothing that will happen mubanonye manje babeera bonna yensonga kimugolonza akaluyagala aveeko aganya abo babasibyeko mubanonye babadeka ebivulo mubakube mubatemuli sende mablaze wachi balina ebinyinde ebisongovu ng'ebyemini babijja don't be intimidated bona muloka Saddam yalina ebimuloka ebisinga abo yafanga mbizi Gaddafi yalina ebimuloka ebisinga ebyo yafanga mbizi mubamanyi nego uliyo changu omusajja akusiba ko Museveni njagala babi the idea this bebe okulo masinikire ebinyo bimulinga bino bitoyi byekoma idea bebe okulo agenda sika agende kati mu bana bageta bakambwe encha atambule lukolokolo nebyo ebinyo naga agalevuga gamukutuka galinga pamba agende mu bana bageto ekatwe obezza na ibirire weddakiika ziweresa ngali yekka leti mujja kulabo oyo abayaga lumbera umutta babajjo idea yimu agendeza na yekka nze musindikire abantu bange bayinza okubira mu kitundu abirenda kika just is atayina ko muntu yenna mugenda kubira kati bamaze dokulese tebigenze biri eyo ne wayiridwa bibiri mu motoka benda bukino cyo bibasajja bivuli kiringa kofini era benda mugenda kubira babenda biri eyo kati bigenda kwekwe kencha byonna mu kulonda bibiri kimozola amaso ngentenya benda bigenda kubeera eyo nga byekwesencha these people they know encha abantu bagenda genda kubeera bakambwe nga bagala change benda bitumwe kulaba ko kisajja ne kimu kibuga wolo benda ulide bawoza musanyi Facebook pages abwe bazijje ko ndi mwe musinga sibanyi mbona enseba misinga bani ense misinga bani mwense misinga bani yoga matamanyi nsebe ina misinga akaluwe kanagwera abasinga kumwe tujja kuddamu kubalaba nza idea y'omufulume ennyumba mugenda kuddira ku bupeji bwammwe cyange mwogere bino mudde mu bantu nze njagala just mudde mu bantu muve mu bino nti sibanyi sodo yampadde yakamotoka mwali wankuuma awo musibanyi mukwata sibanyi ebiredio kola ebitakola ebyo byonna mulimba tewali radio kola eyinza kukola yo cowards obu accident bamufuna obwekimpatira mulimba. It is tomorrow where your relevance ends. Fetwa bagamba dere bya mutwamanyirawo katwala kulabe mugenda kuba mugambani ekintu ekirala ngokulonda kuwedde mugenda kuba muwedde wo fetwa kimanyirawo nga 14 lunaku we mugenda okubeera nga lugendo lwa mwerukoma akaffe tukabala buli omu agenda kudda mu kifo kye bwe mugenda okukoma yatujja kuddamu kubawulira nga mwogera ku mbuzi aba Spice Diana
I bet. Mwembate mudde muboza aba Spice Diana. Waliyo Lucifer kiboziboza. Wikindi yagenda kubajigira yebyuma abagoba. Temujja kudda ku internet. Temudda mu bibozibozi by'aba Spice Diana yebase ku gundi. Simanyi gundi akalifa namukuba engalo bitusi mulimu abasiya zibana. Gundi bwate simanya agala. Don't try to come in that dimension now. Bigenda kukutabula omanye nti osanga oba tewalina kaliya. Byali byakwera bisamubera bise kimotoka kikulinza okunyiga. Allah. Mwe nasipiri gye mutwala bino ebivuzi. Wate we binamala okugwa Lucifer kagenda kuba kabalinze kati kabagambe okay. So we go. Naye nganja. Enja. Sikukyusa gavumenti mbi abamu ne kaliya za muzigwako. Abamu mukoma okubeera nga muwulizibwa. Olw'ensonga Abannayuganda bagenda kubeera bakambwe nga tebakyalina budde bwa kuwuliza abantu abazza mu mbeera mbi. Enja reality. Be baasuubiza okuwa akasente mu simanyi nga mubbi obululu. Enja bayinza obutakusasula. So leero yessaawa weetereze kubodda mu bantu. Awo firimu wegenda okutandika okunyuma. When you're just a nobody. Nga tukulinze mu nsi ensuubize. Tukugambe nti no. Twakulinda tu septiablies. Kabalinze kano kali patient. Kabaline kagamba mama. Kasidani kabaline kagamba. Kabalabo bazibule pesa. Kabalaba. Mumusi ya chakula. Kagenda kubake yagala kati. Kabalaba. Okumanya kala kasajja kazibu nnyo buli side. Kajja kuba kabalaba kati. Nekajja kugamba I told you so. Ze urban excitement nakigana okuntwala. Nalina kuwagira Kyagulanyi. I'm gonna set you ablaze. In New Uganda. Nze ngeja ntandika okubeera nga neeyisanga New Uganda. Enja nze mindset yange Bobi Wine yanfuga. Oba bivuddeyo bitya nze nja Bobi Wine yanfuga. Era I will always address Bobi Wine as the President of Republic of Uganda. Adat me saying. Adat me say. I will flee. Check together. Enja neeyisanga omwana wa Museveni omanya omwana wa Bobi Wine omujja. Beera kataliya. Manyi naze ndoza wanintereddeyo ekiwujjo. Beera kataliya. Obadde osaana okunteerayo kokka wojjolo. Ne nkulaba mu kasa akasiikirize mukali akasiko otegedde. Ne tulaba bulungi okulunda. Nga tulinawo ettooke lyaffe emmeera. Kataliya nkuyisa emirundi ameka gwatampulira. Waki tomteera yakawojjolo? Eyaninteredde yakawojjolo munnaaye. Mbawagira NRM yangamba nsale neŋŋaana munno. Nensigala mu NUP. Enja tugenda kukwata buli gundi. Waliwo omukazi oyo, waliwo omukazi gwe twagambye mbu akusimanya akulembera amagye simanye brigade yani. Oyo tulina pulani z'omusalamu omusino. Tulina pulani z'omusalamu omusino if necessary. Tugenda musalamu omusino. Tugutwale mbo tugutunze gundi wabasi tugutunze mbasebbeyi. Oyo tulina mu pulani y'omusalamu omusino. Abeera awo nga tumuteke ku ssaawa 2 mwezi. Alizigambye Bobi Wine wawangulira. Ngenda kudde Uganda mbere nga nze nkulembera za operation nga zinzo uliambo afande kaka, mafande bagenda ababonyabonyaba. Nange netagamu ko kubonyabonyabonyeza aba na Uganda. Ompoyo gwe yire so muganda wa president oyita simanyi sodo. Mukusaliremu omunyo. Mukusaliremu omunyo mutekeemu amatooke ngeri nkuta 5. Oyo simu tabiro mugamba buno mutundiramu abantu enjala ndi mu abantu obuso. Owagula enkota ya tooke namba n'omuteekamu munwe ku munwe no sodo mumumpe. Abo salimu sali. So basalimu ndi muganda president Museveni. Mubampe era Bobi Wine wo wangulira nkota 15 omutwada n'omufungula. Toke ku toke libuli yengo omongera yengera paka enkota we mubuliramu. Nzo nyinzo mutundiramu enjala nga ntundiramu zaaki. Ogwo mulimu njagala kukufuna gwa kubeera nga nkwata abatuzo beera nga babonyabonyeze eggwanga. Ze nkola kwa mama mbabazi obugalu bindi bebe abasajja ababbi eggwanga. Nyinzo bba kutulisiza nola. Bumuza mbasimanyi ndasuli alisa abantu sapati mubampe.
Mbalage chimbo na abonende kubula emyaka 12 nga sidda kaseba musana. Ngesubira ngeri nimba na Uganda njagala balonde okubira nga nzire wakabasajja mubambe. Bomana mubambe mbankwase just mubankwase. Ongambe mboye Salimu Salinga Bobi Wine gofuga. Bungambe nto yali akula mutwanyi yali mugana omumumbe. Ngena sulu bali mukolo wa mubambe ko bubi. Bali nabo na famu za matoke bo namba twala ku Misiri je balimu. Ngate bazimiza ku migundi musore za musoro wo muri wa musoro toke ku toke. Toke ku toke. Toke limba na buli ono kwate ddala afala ba. Paka waga korora. Sia Zinange nzuza musimanyi zitocha musimanyi kwata mkwate toke simanyi jinja liteke kuchinege musimanyi alinge je mutundire mwenjana. Do we still have time for that torture? Izo torture sichazikola. I set ya blazing okusa amatoke. Bebe cool. Aoza mbasoma tuka bom tasoma tuka ngankota. Mutware mu musirio soko muteke kye bayito umugonja guli ogwabala. Toke kutoke. Mama nyabo. Okwo muri muze jala Bobi Wine ogolo nyongene kubukulembeze nja kujja nsabe yakafaliso jakka apa musajja. Umanyengeje sagala musajja oyo. Ojja kumpa akafo. Ojja kumpa akafo. Naye nkubulira. Nogeze ompa akafo ekyokola nkimanyi. Bana bazadde ebyana babizalidde mu buno kasera ko election bine byana ne semanyi no gama bozadde omwana bikulanga butoke byandizi. Nkuteka yetoke ku nina plani za abasajja bana babonyabonyeze Uganda baganda bange era Bobi genda ku ntebe. Bobi subi nina kugwe nina plani za abasajja babonyabonyeze abana Uganda nzimanyi bano ba Iso mu bano ba Wembule mu bano ba Gundi enanga abo benanga abo nina plani za abasajja abo. Enango linambega mu Amsterdam. Enango linambega mu Amsterdam naye yanegendereze nashimanya late naye nzija. Toke kutoke ndiyo copy. Aba basajja nina plani zaabwe. Nasita mwana abasajja batugumbudde abana Uganda mwana mbo sodo ndi muganda wa Museveni. Nkukwata nenkusala magaga yino okuli abakuyita Toyota. Nenkukuba nenkwata yo muhozi manyi nenkukwata magalo yo muhozi nenkwata magalo nenkukwata agamanyo nezo kwa kujja muli mukuli munga wendi wagonya. Ngukwata amanya go nekwata nekusokola muli mukuli mwago aga masongo vago nekukwata amasurubu ago nendeka ku kyebayita kerosene ku masurubu kulo nekukuma kenali njagala surubu ku surubu eri balyocha surubu ku surubu njagala liberenga uteta butesi ngukwata amasurubu ago kunage mukuza nesoka njo chaka koya leka gambo yimbe kigambo NUP everywhere you go kuba basajja mu emyaka 3 neje tumaze kubuwanga ngo sekuno mukama yamanyenge je tubende kubugana ku Bulaya kuno kuba umatu gano kuda munsi kwa matu gama mugenda kututa Andi IGP Andaman yakola gwe nejjukire ne kayihula inamba sobbi kati IGP kayihula inamba sobbi so IGP ajja kubira ne inamba sobbi bapenga bakola ejabo ejenkususu nenge jaffe jako atena fede jaffe yakuwolera jaffe yakuwolera ngukwadaga abo bakadaga Rebecca kadaga kazi abakutesi mayine Yesu mamu zenda chusa semateeka nkukwata ne nkutwala busoga joza alibwe vunza zikutudde abantu nengamba abantu nemba obutaasa nenkwata abantu nembagamba ampo obujina 15 obwenvunza 19 nkwaka kadde nkwata obukadde 30 nengende ejinje eyo ningamba anjagale buli ayina envunza ngo soseka mu bucket zirete zeke mu bucket bwempeza we envunza 10 nzolo kwata ekigati n'ekikunya n'ekiteka mwayo mbebe yenvunza eyo nenga ko just omukyuzi nefuna akana akapame wali nenkwata omugati ogwo nengusiga kokko wali nengamba kadaga lya ku kigati kino bakiyita Belgium sausage nondira obujinda nekugamba meketa nondira amazire gamba meketa Buganda wanga want to be a torture machine bambe offices torture machine kugamba wasoma notonde nsiyo gwomusango golino kutunda nsiyo gubera monye nyo akaditichi lesson kadaga akaditichi etara lesson mazimo okumanya nabako wabawamana kwate ekigati ngetubera no kisamula mukobo no soko kijja mukemvunza no ziteeka nga muziguze milioni ngabina guchimazigwe chikadaga nenkwata gamba wakana akasingo kupama mazaga onyamunguja onoso kugamba kapame mu mugati muli
n'ogamba kadde agasokooli n'ogamba kibagita Belgium sausage nenga njagala emmeme kusindikulire bw'otuba bw'otera kati ensi yaffe tetukyajagala tusindikulire ebeera ngukola ebintu nsobola obbakola ebintu mwe bafakamu abefudde abonoonyi nsaba ka post kamu gavumenti erijjako olw'omujjasi omanya nti wali akasajja ku internet mumpeyo just ka post yaka mundaga abasajja ababonyaabonyeza abantu wano nga babonyaabonyeza abantu ku Uganda abasinza okukaba ebyana Uganda awo mwana abasajja bano babonyaabonyeza abana mwana bwe ndaba omuntu wa mwana abasajja babonyaabonyeza eggwanga bano abantu beekoze ebintu mwana abantu bakiyaffe bagiyisiza nga ebaagala mwana abantu bano mukama nsaba otisi bampeeko kagundi muganda wa nkulise ku bageri mu envunza nkulage nti abasoga bakyalina envunza walina okukola ekyamanyi okutaasa abasoga osima busimi kinnya n'ossaayo amafumu n'okwata bajja omunene bw'atyo ne basajja mivuli n'omusiba ku muti n'omuguwa naye ng'okimanyi omuti ogusawa yonna gulebera gugenda kugwa naye ngegugwa wansi mafumu kati n'alina kubeera si batagenda kugenda mu jimu kalina kwekwata bwekwasaawo kwalina okufa ng'alina kufa ku kikutuko nga wansi alaba wagenda okugwa mafumu gamulinze tawona abo basajja ddala bumpeyo kagundi jasikamu kattoca osima empoko 150 n'obateeka ku miti ng'agwa erimu efumiti gwobalekawo nga tobasse n'otambula n'ogenda mu ddungu n'otambula n'ogenda abamazi bafiirako okwo ne bakala ne mubasomako ne mu history njagala bambeyo ka post kamu bafala befula ne basinga okutunya njagala bambeyo ka post kamu mumbulire balamu olina radio ne balamu muganda wange nsobola okukola ekintu balamu ate enyi Allah mani mwe mwakola n'emmeta itegamba nti pisto yesinga n'obutwa zona abasajja bendege omutwe akola ku mmeza emu just emeza emu nga just nguze chips wowe nnyini obulago nfe ng'omuzira abakuteesa abo manyi kuteesa ze muzita kuteesa mbanze mu 7 wefuna chance mu bulaga nga kigwalinga embizi gye bagyeko omuntu nga nange ngenda mubitabo abo beenanga abo sibaika ti omusajja sibayi babakama. Those people who are trying to manipulate Ugandans today. Uyo ne mufuna mu gap yange. Buchamani mbumulema. Buchamani ndi mulema. Kwato omugulu ogwo kwato ogusekule n'omusekuzo. Togusala kugusekule gukone mpaka until when the leg shrinks. Gwenyini omulema gukube n'omusekuzo tidi. Uli kubachokera kona tidi. Kuba gusawezo kuba kulabikira ngo ne kona. Muli kumachoko na akagulu kona pake kafuka like a litmus paper no. Okafumbe okalie ebintu byakwefula kanibo. Njagala yuka posti bwekatyo. Bakampe mu buwi. Kona. Ngukono omugulu ogwo gushiriki nga litmus paper nkukone. Nene nkuwoli enkujulire. Biri mu lukanibo. Nkukone ne mukazi wo mukonero olabo yo mulaste yes liwaza mujje mwaganyo musala mabere nga wembizi zigalie nkwata abana bo bakubira emigo mbabuza niya basiba amalasi fetuli balasi nga fetu basiba kono na abana tebanesa libo mbakube mbakone Ngame nze mumpeyo ka post yako kukaka nze Museveni just njagala just Museveni amfune ko kafa ko mojja kaka sabote bamanyi bano eyo violence yawa that is justice nsekula kasekule nga kuyimbira akayimbaka malam bako gwe bucha mani kukona ile malam style ya palaso nkuba bukubi tip ngame kuyimbira malam bakongeremba tip esike mbuga alaba biki wantaje na muleka TV ya mutulamu kenzo yabivaako musajja watebya politics
Alright, kati mawuske tumala okulaba ekiri mu Uganda lero ngomeo. Lero ngenda kubeera nga ngoma nenga katali ya meera nkwagala nnyo. Mmanyi munnaye naye era twandibadde tulaba ebintu ebyo mu pavilion mmeera. Nani atuwadde akawojjolo nga kali ku buseere bamafiya. Kagulu kafuula litmus paper. Mujira budda litmus paper nana obutambule sayibo tete abayitama katambula abasajja bodafana kuli mu mbeera. Mega bless you. I wish you a happy day. Mulonde bulungi enja nja kujja kubanga mbawa plates. Yeah.